Bannakibiina kya NUP bana 32 bakomezeddwa mu Kkooti Yamagye Makindye olunaku olwaleero wakati mu byokwerinda ebibadde ebinywevu. Bano omwaka oguwedde enfunda eziwerako baateekayo okusaba kwabwe okw'okweyimirirwa kakalu ka kkooti Brigadier Gen.Robert Freeman Mugabe nga yabategeeza nti abantu abaali baleeteddwa okubeeyimirira baali tebalina bisaanyizo newankubadde nga baali baleese endagamuntu zaabwe saako n'abakulembeze gye basula. Olwaleero bano bakomezeddwa mu Kkooti Yamagye eno wabula nga bannamawulire bakkiriziddwa kuyingira mu kkooti eno ekibaleese nga bemulugunya. I think I'm loud and clear. Bannabyabufuzi n'abakulembeze mu kibiina kya NUP enkoko baagikutte mumwa nga bakulembeddwamu akulira oludda olwabula gavumenti mu palamenti Joel Ssennyonyi n'abalala. Olutuula lwa kkooti n'olukulungudde essaawa 5. Bannamateeka b'abavunaanibwa bano nga bakulembeddwamu George Musi, Benjamin Katana n'abalala bataddeyo okusaba kw'abantu baabwe okw'okweyimirirwa kakalu ka kkooti bano abaasigala 28 okulaba nabo nga bayimbulwa. Mu kkooti eno gye tutabadde bano batubuulidde nti abantu abaleeteddwa okweyimirirwa abantu bano basuubira nti batuukiridde era balina obusobozi okweyimirirwa abantu bano. Ne tuba mu kkooti n'ab'enganda abamu abalala era ne tubuuza kkooti ekibuuzo nti aba omubaka wa MP omubaka wa palamenti tasaana kweyimirira muntu ani asaana. N'olwekyo oludda oluwaabi nga bulijjo lubadde lusaba mwezi gumu ne wiiki emu okwetegereza empapula zino ze baali nazo okuva omwaka ogwedde. Kkooti n'ebawo omwezi gumu gwokka. Era kye tulowooza nakyo kyakunyigiriza kubanga nga bwe tugamba nti n'olwali bwe twogera tebannateekayo kuwakanya mu butongole naye bagaye bagenda kiwakanya era tugenda kukoma wano nga 19 omwezi ogujja okuwulira okuwakanya kwabwe kwe bagambye nti bagenda kuwakanya okweyimirirwa kuno. Tulowooza nti kuno kwongera kukozesa mateeka okulaba nga abantu bano tebafuluma naye ffe tujja kukozesa buli kkubo eririwo okulaba nga tugezaako okuyamba abantu bano okufuluma. Maybe for the last 2 years we have been indicating that the state has chosen to punish people before trial, which goes against all the principles. Bano munana kuliko Joel Ssennyonyi, Meya wa Makindye Ali Kasirye Mulyanyama n'abalala. Bannamateeka bano bagamba nti kuno tebamanyi kkooti eno kyeneekwasa okuyimbula abantu baabwe era nga kkooti eno etaddewo ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwokusatu omwaka guno oludda oluwaabi lusobole okuddamu kusaba kwa bano okw'okweyimirirwa kakalu ka kkooti. Naye ate ekibi nti ate abamu balwadde abamu eddagala mu makomera teri bamala erimu abamu balina endwadde ezeetaaga obujjanjabi obw'enjawulo so tebayinza kuba mu mbeera nnungi. Abamu baafiirwa bazadde baabwe abamu baagobebwa mu mayumba abamu kwegamba tebayinza kuba mu mbeera nnungi ng'ate okimanyi nti nno kubanga bw'oba mu kkomera ng'omanyi nti omusango gutambula ogamba nti bagenda kunzuula nti naye ate n'okubeera wano wennyini mu kkooti eno nawe wennyini kumenya mateeka. Abantu bano mubavunaana emisango bwegiti kale ffenna tugoberere n'abatali wano balabe kyekigenda mu maaso kikye mukweka namule nibasindiikiriza ebweru ffenna ne bagamba nedda amasimu tegajja kuyingira muba mukweka ki bwe mubanga mugamba nti kuno omusango gwa ddala era nga balina okuguwoza. Ensonga eyo tetukkaanya nayo pozi nga batugamba abantu bano balina kye bakweka. Ekyokubiri njagala kwebaza bakulembeze bannange naye twagambye nti kati twagala tuwulirize kkooti era tulinze ensala yaayo ng'egamba nti naffe tetusaanidde ng'abakulembeze mu ggwanga lino kati nga twagala kkooti etubuulire ani asaanidde omuzadde omukyala ab'enganda n'ababaka bonna tebasaanidde kweyimirira muntu batubuulire ani asaanidde. Ekyo nakyo tukirindiridde so twakikolanga test nga tugamba nedda bano bannayuganda era ensonga ezaabakwasa kubanga tebawagira gavumenti eno ate nga ddembe lyabwe okuwagira bo kye baagala okuwagira. Toyinza muntu muteekako musango nti tuwagira gavumenti eno byampaka. Abantu balina eddembe okuwagira kwe baagala okuwagira kakati ekyabasibya bano kubanga tebawagira gavumenti eno kyobudula abazze bakola ebintu bino bannamawulire babalemesa okuyingira wano naki naye ensonga eno tugenda giremerako ddala so twagamba katujje eno nga bwe tubyogerako mu palamenti. Abantu abamu betoogeddeko abalina abantu baabwe abavunaanibwa mu musango guno bagamba nti abaana b'abasibe tebagenda kusoma nti ate n'ensimbi ze bandikozesezza okubaweerera bazikozesa okuzitambulamu okujja ku kkooti eno. Tujja sirina kituufu kyenfuna kati essuubi naalifuna ntya okujjako nga bukedde enkya ne bagamba nti abaana tubatadde awo nakkiriza naye buli lwe nzija ndaba nga atambulira obwereere
embeera mbi kubanga abaana b'omusibe tebasoma kati nina omuzzukulu ali waka atudde mbonaabona nange sikyalina mulimu gwe nkola omwana wange yali annyamba ali mu kkomera alemedde mu kkomera kakati simanyi gavumenti kiki kyetulowoozaako ndi mwenyamivu nnyo okubeera nga baganda bange bannyinaze bakyali mu kkooti eyo bakyabaire nemba n'emisango emipaatiike gye batupaatikako so nenebaza ababaka ba palamenti ko ne pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu okubeera nga batudde ne balabanga kisaanidde okubeera nga badimaaniga abasibe ababaka ba palamenti ne basitukiramu era nebaza ow'ekitiibwa Honorable Joel Ssenyonyi webale nnyo webalire ddala n'ababaka abo bennyininyini abaddala abasobodde okubeerawo ku lunaku olwaleero tubasaba ng'ennaku z'omwezi 19 batuwe baganda baffe abasigala mu kkomera eyo kubanga ekyamazima nze ng'eyaliyo mu kkomera eyo waliyo ettulugunyizo ly'amaanyi nnyo mulabidde ddala nga baganda baffe abamu tebasobola na kutambula nga tebasobola na kuyimirira ekikola abaganyi bannamawulire okubeera nga bayingira mundu omwo okubeera nga babaako bye boogera kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti batulugunya abantu abo. Kyokka bannabyabufuzi nga bakulembeddwa mu Meeya Ali Mulyanyama bavumiridde nnyo ekikolwa ekikoleddwa Kkooti Yamagye kugobera wabeeru bannamawulire nga bagamba nti bannamawulire nabo basaanidde osimbire kuuli emirimu gya gavumenti. Ekisinga kwe kusibira wabweru bannamawulire era nsaba bannamawulire eri eggwanga mudde mu media house gavumenti weddamu okugalira bannamawulire nga tebalina kintu kye bajja ku lipootinga kyennyini muzire emikolo gyabwe nga ne balooya baffe tebabakkiriza kuyingirayo ne bamusindika busindisi kati bakitegeeza kati twagala kujjayo bakadde bamazeyo emyaka 3 ne kati balina gwe bakutuulwayo kati batandise kubakulembeze basookere waakiri ku pulezidenti waffe Kyagulanyi gwe musooka okukwata bwe mwanga mulowooza nti bano abantu batuju mulowooza abantu bano balina emmundu musookere ku pulezidenti waffe kuba ye komanda in chief ow'abantu ba bulijjo kati oba temusobola kubanga mukola ekyo mutuwa abantu baffe twagala abantu baffe mulekerawo okubonyawo okukkiriza okusaba kwaffe kuno kwe tutaddeyo kubanga tulina okukkiriza nti baganda baffe batulugunyizibwa mu kkomera awatali bwenkanya tulina okukkiriza nti kkooti ne wetunagiwa emyaka 15 ng'enoonyereza ku musango guno tewali bujulizi bwegenda kuleeta obugenda kulumika baganda baffe nti omusango gubasinga mu constitution yaffe ya Uganda era nga mukimanyi mulaba bagwe bannamawulire babaganye okuyingira munda bataikawo embeera y'okutiisatiisa mulaba ekiseera we kituuse eky'okufuluma bayiye amagye gagoba abantu okisegeera naye ffe tukyali ku mulamwa gumu gwakubanja abantu baffe twagala batuwa abantu baffe kubanga tebalina musango babona be bakwata baali batunzi ba nnyaanya batunzi ba nanansi bavuzi ba bodaboda tebalina mumenyi bw'amateeka bonna bwe baali bannakibiina kya NP bana 32 oludda olwabi lugamba nti bano bavunaanibwa omusango gw'okusangibwa n'ebibwatuka n'okuba n'akabinja akaali keeteesesesa okumamulako gavumenti ya kuno nga ku bano kuliko Simon Kijambo, Mujahideen Kakooza, Olivia Lutaaya nga kigambibwa nti bano bakwatibwa n'ebintu bino mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu wakati w'omwezi gw'11 omwaka 2022 n'omwezi ogw'okutaano omwaka gwa 2021 mu bitundu okuli Naakulabye, Jinja, Mbaale, Kampala Central, Nateete, Kireka, Wabula nga kati bano bagenda kuweza emyaka 3 nga bali mu kabula muliro. Nze Omulangira Junju Moses, KTV Amalindirire.